mbagala nnyo na jamusiziro kubanga mugoberera nze sega wa Murashid. Sarongo Richard Semambo myaka 67 ono yatiddwa. Narongo Sega Mwenge Rebecca ono yomukwe bateebereza emukyala we newankubadde nti abatuuze bagamba ono ekyamusiza bino okubanga birimu ensonga za family. Akati kakati zabadde saawa 10 ez'olweggulo. Narongo Sega Mwenge Rebecca akosa n'omwami Richard Semambo basazeewo okugenda mu kabaala akababaddewo okumpi okusobola okulabanga banywa munnange akumwenge ate oba gwe gwawasannyabo. N'agenda maaso n'okubanga anywa n'omwami newankubadde nti era abatuuze babadde bagamba nti bano badde nga b'oluusi batera okufunamu okuyombagana okulwanagana n'ebirala bwe bityo. Bano baavuddeyo ku saawa 5 ez'ekiro ne basalawo okudda ewaka. Mu kudda ewaka abagenza owulira oluyogaano nga Sarongo mwattu alaajana era bwagenze okukera ku makya nga yatemeddwa amajambiya mu bulago kosa ne mu lubuto. Ye Narongo Sega Mwenge Rebecca ng'alaga akyatamidde alaga akyaliko ebbidde. Naye poliisi y'omu ku gwe yasoose okukwata ne bagamba jangu okole statement ate osobole okubanga onnyonnyola ebisingako. Ne nannyini kabaala Beni Mpanga bano babadde banywera naye baamuyisa asobole okubaako byannyonnyola poliisi beyongera okunoonyereza. Baba tuze bagamba nti tekisoboka kubanga Narongo Sega Mwenge ye yasse bbaawe. Newankubadde wadde bafunamu obutakkaanya n'ebirala naye bo bagamba nti waliwo ensonga za famire bo ze bataatuukiriza nsonga ki oba nsonga ki eziyinza okuba nga zaamuviiriddeko okuba nga attibwa. Naye bw'atyo yavudde mulamu ensi bino byonna byabaddewo saidizi eyo egayaza kasanga ti era munnange ab'obuyinza bayongedde okubira abantu ne bagamba mwongere okwegendereza abantu kubanga kasanga ti kitabuse abantu battibwa mu ngeri etategeerekeka abaana bawambibwa n'ebirala. Kati bwatyo Sarongo weyavudde mu mulamu ensi naye nga bateebereza okuba nti nsonga zeyataka n'eyo poliisi yasuse kukwata mukyala ne bagamba yinza okubanga y'omu ku baabadde mu ttemu lino. Nze Sega wa Murashid.